Ensonga z'omukulu Pastor Bugingo zikyakutte wansi ne waggulu olw'ensonga nti omukulu ono kkooti emuli bukiika. Gwe yonna gy'osinziira okubanga weekuumidde ku mukutu, tugamba subscribinga onyige n'akade nga osobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda ozifuna bulungi nnyo. Yes, omukulu Bugingo story etrending nga essaawa zino ku social media ne mawulire ye story y'okuba nti omukulu Pastor Bugingo kyaddaaki yavuddeyo ne yegana ebyokuba nti yakola omukulu ogw'okwanjula wali ewaba Suzan Makula. Omukulu Bugingo kkooti we yamuyise annyonnyole ensonga zino, yavuddeyo n'akakasa eggwanga nti ye yali mugenyi muyite ku mukolo ogwa Suzan Makula ogw'okwanjula, era waka yayitawo buyisi nga talina kyagenda kkola kikwatagana na kwanjula mukazi. Kino kiddiridde okuba nti omusumba ono Pastor Aloysius Bugingo kkooti kyaddaaki abalooya baavaayo ne baba ne bamupiininga okumenya amateeka ag'obufumbo, era nga amateeka gano mugamenya misango gino we gimuka mu vi yandisibwa emyaka 5 ne Suzan Makula buli omu nga asibwa emyaka gye 5. Naye ate Pastor Bugingo alemedde ku statement ye ng'agamba nti ye nga ye yali mugenyi muyite ku mukolo ogw'okwanjula ogwali mu maka ga Suzan Makula. Naye ate baloya era bavuddeyo ne bagamba nti katulage Bugingo ono ebintu byayogera nti tabitegeera olw'ensonga nti loya mabirizi kyaddaaki era avuddeyo n'annyonnyola eggwanga n'agamba nti Pastor Bugingo ayogeza butamanya ne waba yagendayo mu makaago era yagenda kwanjulwa. Era n'avaayo n'agamba nti mukulu Pastor Bugingo yerabidde nti twakontaktinze ba service providers abaali ku mukolo ogwo abaakola zikaadi batunnyonnyole kaadi ze baakola zaali zaaki, era ne balooya n'addamu n'agamba nti bakontaktinze ne taata wa Suzan Makula mwaga amaka annyonnyole kkooti ki ekyaleeta Bugingo mwaga amaka kwolwo olunaku, era ne basamoninga ne UCC ne bagiwandikira ekibaluwa ne bagigamba providing video eyo eyali ku Salt TV esobole okubanga ejjayo obujulizi obulaga nti Pastor Bugingo byonna abyegaana naye ate ebintu yabiteeka mu lukale oba mu public. So baloya Pastor Bugingo bakyamuleze sibuli wamu weyekyusiza musajja watu bakyamuleze olw'ensonga nti ne Teddy Bugingo naye ali eri asambira nyuma nga jjanzi olw'ensonga nti omukyalo yagamba sijja kuwa divorce ne wonaabo ofootya. Yagana osigning empapula ezo era nga kiraga nti legally omukyala oyo Teddy Naluswa Bugingo ye mukyala wa Pastor Bugingo, era Suzan Makula amaziga gamuyisemu olw'ensonga nti yabadde takikkiriza nti bamweganye okuba nti yayanjula omusajja ewabazadde be. Ensonga zino zikyagendera ddala maaso naye ng'ate baloya batandise obasapootingira ddala okuba nti banyiga omusumba Bugingo olw'ensonga nti yali atandise okumenya ebintu ebitamenyeka, yali atandise okwonoona amateeka agwakolebwa edda, yali atandise okwonoona ebintu ekkanisa kwetambulira. So feku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, era nga kugamba ekintu kimu likinga commentinga era mwatuera osubscribinge osobole okubanga ofuna updates zino.